Alipote ya polisi enelazo uvenja wabado mkanda ulea sekukulu. Nga falida nambi maogela polisi ya viduka. Mbwanyo nyola. Uvenja watu seo kubudoguli chukumi chenda mkutano. Nga kubenja buno atano muka mbwa afiride mwa abantu. Chenda mkusatu abantu bako sebo mbwenye ugo. Tujukiza bako zise mbudo wana. Sigaranga babu nani ziwa. Babereka baya mbako vanawe. Abantu mwana babu kisechi mama. Tuwa sawa chukumi. Yomogeza polisi mugwanga Fred Enanga yogedde ku byabadde ku sekukulu n'ebisuubirwa okubaawo nga tumalako omwaka. Tetulina nnyo misango gy'amaanyi gye twafuna mu kiseera ekyo era tulina essuubi ddene nti mu nkomerero ya wiiki eno nga tuyingira omwaka omujja 2022 tewajja kuba bikolwa byeraliikiriza. Alabudde abagenda okutuulisa ebiroliro nga n'okusaba okw'omwaka ategeeza nti kuwereddwa. Era twagala okutegeeza abo abatunda ebiriroliro bino, abantu ba bulijjo, bannannyini hoteeri, abadde beetegese okukola ebivulu, bannannyini masinzizo, ba road mayor ab'ebibuga ebinene ne ba VIP abalina ssente zaabwe nti neera ku mulundi guno. Wagenda kutulisa, tetugenda kukiriza muntu yenna okutulisa ebiriroliro. Enangira yogedde ku batujju ssaako obubbi bw'ente mu bitundu bya Karamoja n'emmundu ezanonoddwa. Tulina abantu 15 abalina akakwate ku kabondo kano aka NDF nga batwalibwa mu kkooti ku bikola eby'obutujju n'engeri ey'okusikiriza ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga. Emmundu kati ezaawamu ziri 133 n'amasasi 1268 ezaakazuulibwa. Poliisi etekakasizza nti yali omukungu w'ekitongole ky'enguudo ekya ONURA Yunus Kamoga yafiiridde wa muganzi we ng'essaawa yonna muganzi we ono bw'akola sitaatimenti. Kituufu yali alina muganzi we owokubiri gw'abadde atambula naye okumalira ddala akaseera era yatwala akadde n'agenda n'amusisinkana ne bamerako gye baagenda okusanyukira eyo gye yafuna obulumbaganyi obw'ekirwadde kye yali alina obwa nomoniya obwamuviirako okukola kusinga era ne bamutuusa mu ddwaliro lwakuba ono munne we bwe yali naye yafuna okutyoba amaanyi nakati abadde tetunaba kumuggyako statement naye tumusaba jje atuwe statement. Omwogezi w'eggye lya UPDF Brigedia Flavia Byekwaso agumizza nga yetwongedde okuwamba enfo z'abayeekera ba ADF e Congo. Munene ate nga butwalibwa abantu abamalirivu abakola omulimu gwe baagala era twagala okweyongera okwebaza n'omuduumizi ow'amagye ag'okuttaka n'omuduumizi ow'amagye gonna awamu n'omukulembeze w'eggwanga kubanga ezo plans zonna zonna bazikoleramu so twagala okwebaza obuwanguzi obwo era n'okubagumya n'okugumya bannayuganda nti omulimu gwe twagenda okukola e Congo tujja gutuukiriza twagenda kubanga twagala okumala obutujju mu Uganda. Byekwaso era yogedde ku mujaasi w'eggye lya UPDF ne bamwana yinki bana abawambiddwa poliisi ya Kenya. Abasirikale yawambibwa buwambibwa awamu ne banne basatu. Bannakenya ffe be twatwala abataano naffe be twa arrestinga the Kenyans were arrested kubanga bali mazzi ga Uganda. Therefore that was a true arrest. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulire lino.